chali mbunji. Ensonga zi wadu ngambieko. Zina kunyonyodeke na kwezize. Ni ugatu ja kusinga kutu. Ebiti kwa ngombo kukula ngoto liwa. Ebi aliku mutabani wo. Si mutabani. Unonzo jomu ita mutabani. Ebi amu wala wo. Ne boyfriend wo. Ebi ita boyfriend. Ekisoka chabi wana njagala meko miyengkula gamu. Yoga wetegereza. Abantu bano obalete omvuka amulete okasa singa ne mwalawo ero balaba. Ekola ganangira ganunji. Walo yagala bamanyire gane. Ne bano bola ba. Bamanyira gana. Ne bava mukumanyira gana. Ne bafuka ba mukwano nyo. Njagala wetegereza ebintu bine bigendo bera muno. Ojja kweja ajingira. Ekisoka chabyonna. Tutandikira ku omvuka uyo mulaba. Wada yingira na nakavera waingira nakavera yatukira mu ntebe na jambi ya jam ay kagenze mu kanyeza ah ah kesiye eh ade na kwafurukiza kacha akoleje Sawa. Ichi ni. Sawa ya mlinde. Kalonji ndo. Kalonji kalabi kalonji na yesi bitenge ya mchimi na bikabara. Ichi. Njakwe ilizo simi. Simi. Gua tu gua singa. Ni kan dia cuma, ada di sini dah kau. Anda keluar ke jemputan. Saya keluar ke jemputan. Zimbabwe ni jadi aku putuan. Oh bidap. Bidap. Bina tegi nanti jadi sawa. Iyo bidap. Bidap. Nadi mutoner omrenzi. Nadi ya tona. Ii. Iyo, tuh mula bangga jemua. Bidap. Nadi mua ambaza. Namu wahaga ne pek. Chuno eno yokuwa kwa saini, yanda ga, eno saino jidaba, yanda gidao. Ntiwaluwe chigenda maso. Ntiwaluwe chigenda maso. Ntiregere. Eira na tegere dao, ntibano. Baadhi banga baadhi nikuwa gani yenjaro. Ovidaba. Ovidaba vionna. Omukwa na guamani, gugo. Ne guataga mamuarono, guata mugamba. Omuwala na mugamba. Toi naji wa mnyonyo na kubasimwa mugamba ndoa bitegere. Dacho kuvinakuuza. Tiruacho sembelezo mvubu kono, umaso gomwalo, mtu mwalao mwuru njinyo. Tuiza msemeza mwuru na mkulachi, na damwe fasa. Nalisi suvirecho mwana kusenze ya kumwana, mbona wana jembo nyevo nye na ye, ye mwana gweni na ye ka, banu batu, kwenye mwalao mtu alinga miaka abiti. Mwana gweni na ye, nalisi msuvira nti asobolo kukunkole vintu ngu. Katu wabanga mtu kutuwa kwe, sanga mtu kwa hati chenka nidao. Tui nabu njinyo lida, ntiwalinzo msemelezo mvubu kono. Nibata kwa chigenda maso. Bova, usaka tuwende wala. Walo baliva wa mchisenge. Bafuma balikana. Mchisenge change? E, chisenge. Oba chisenge cha, oba chichoze simanyi. Basuranga vona mchisenge visede visinga. Bafuma bayomba. E, chiyombi omuwala, omulaba, murukubo kubao. Omulaba. Ngayomba oza chimuru wacho mvuka tafa kusimu. O, chitekende. Chechimuku, edo mvuka la gara nyomu walo nunganomu wala mkulachi. Amuagala. Edaba jaba yomu, mvuka na magazi, majo gana wakisi bake, kumo mvuko ni afuna ngobudo kukutokumi yako nawe. Nimu kazi kwa wajua mbibi? Bani bubo yogina na vonga mbibi. Kwa hata ku? Nse bubo ino kulaba onzari. Balo wa eksi wa mbibi. Ba eksi choja basa angeli niseo. Chini mamani ya nyombi za Uganda. Inzari wu, kuba nzari wu kachenze mkazi kwa ino. Oza nyoko ya sindikano kube ilapu. Ante ila nzari wu kachenzari. Aze utobi ngamba, utobi dana mwe. Ba eksi eksi baby, chenzari wu basinzari. Chofula Uganda ya hata. Yenda. Nenga bwamala banyimya nomshi nomola era lavu yali weri nga weri babo bali kitageza batu kadawala nnye kinali bagenda mwana batu ko kwagalira omusajja munyumba yange ato omusajja wange gwe nefunira kwachi abana abana ikutide bagala konzi sabu ono ye changa nalaga ati ete mukwata kwena ye wakabi ani ye changa omuluka huyo era na afuruma nakulaje nagenda ate waita mmeka lubalu lyao
omwala ali mu ntebe yeebakiriza omvuga kwe konkona omvuga ola konkona bwati omwana asaka sikati tobaka bitotega akamaso n'akwatira akamaso n'akwatira n'essimu wuyo mulaba kane yeefuula nti ali kusima enagwe yayogera naye ebigo byayogera byali bigezaho okulumya mulenzi era omulenzi yayimbire n'afuna obusungu bungi nnyo namuuza sende za sende mama wange zakuweleza lakini kulyanga mabirabo no bikola ki biye biri uwo kitegeza no mwala yali yettanira mu yali amwagala da ee sasa ndiye na kodi Esawa nyangi njina kuwa ojua wajire kende mamalaya. Ura mingajira bide. Nga wajira bide yocha. Sa sente mama angi zampa. Nkugulira mwiyo na kugulide sawe nunje ye bei. No jire kende mamalaya. Si bei na jire kende na jira bide. Wajire sewa. Jina wade. E wamba malaya. Sika wajinde ya mama. Esawe yangi. Manuwa besente se yampa. Nia kukulia mwe bilonji gowade wa malaya. Bari baya galanga lavu weli ngele mwala mmadilifu nyo nyo nyo. Chokanga na msindi kamu avele wonga mkuma paka luena kuma u. Omulenzi tuwa vya yagenda kufelinga tumazo tegira gane chigenda masu. Toi za kudida mwala la mikavulonji wati. Na ya tena asala wuna njaga lini mwana. Atena mwana na ina kiliza. Neba njogira mnyumba yangi. Tebeleza amu katisinga mwana. Tuwa chiba mbantu sakwechu. Bagala kuzika anzi chila vika. Esente mama angize yampa. Inya kugulira mu ebirungi gwezo aba malaya. Sawa, gami najira ibi. Wajirese wajirese. Jinabadi. Ewa. Iyo nkubye no ruyi. Kachino chikuwe cho kuyiga wenkuwange ebyange byenkuwa dembambi kuwa dira mbambi agalu obere nabyo. Kati wajireke de ba malaya tonsirwa ira nakoto mmanyi. Ngatunulira ebintu ngebyo. Sobiki. Uyo mwala inaku afuna mu budene mu yafunanga mu budene mu video koro le muze kubira omulezo yo namubulira byonna nayitamu ndi bulungi mwagaje ane ndi bulungi kiye tuli bulungi abene nonga kwogera ko tuli bulungi tabadde mune tuli ali bulungi nange neyisa bulungi tituyina buzimu nabere nga kwogerako ndi muntu mulungi oniisa bulungi tokomawodde kale tukumiisenga boyfriend mwaina naye kigenda kuba nga surprise nja kumulaba ngaokomyewo kale tukulinze nakirize byange nange nakirize tebagala kubimanya ebyo tebagala kubimanya nkubulira mazima uwetegeza bulungi nolaba luwaga naye bwatu yasalawo kunjogera mu nyumba yange towakana era
Kati wanoja kuguma mutima manyo busungu batanze dokukwata ni uja kuguma simanyi nga nsobola kuguma uja kuguma simanyi ruwaga uyo mutebezo zilaba akajja dawo mudenge afuka na mwami wa waka kusente zo zoweleza kubalia mulaba Omwana yava mu kisenge ngalinga n'ekitto kimusiiwa ne yeesuula ku lubaka omulaawe yamwesuulako mulaba emboozi n'etandikira awo bannaye mpuliranga n'enviiri zinvudde ku n'etandikira awo koleki weetegereze bulungi olabe ne beweweta ne bakola biki era ekyavaamu omuwala yasika lubaga kuba yamukwata kataayi we kati olwaka toki n'amusaaga enembo amulaga omukwano ennaku ng'ennuma mwana wange Emma nga mpulira ntidde nnyo sigenda kufa nze ngofaaki abaana bakolera ebintu bwe bityo mu nyumba yange tesikunsigagoabireeta ani yabireeta nze nabireeta nze nasindika luwaga abere maka luwaga namusindika nga mulaba muvubuka bwavunaanyizibwa era ategeera nga tasobola kulabaolimukulu ndi mukulu nkimanyi naye omwana oyo namutuuza ne mugamba onokkiriza kyenku Je tuli tukumisenga. Je tuli tukulowooza ko la tukusalira. Tugenda watukulinze. Naffe tukumisenga era tukwesunga ffenna. Kale mama. Kakati mbadde njagala kubuuza. Luwaga we yali yewali omulaba mukka ku mizeezeze egitategeerekeka. Nkyo walawala bwebityo ekitategeerekeka. Bwebityo bwebityo. Ebintu bino mwali kyankalanya. Nabikyankalanya ntya, nabikyankalanya ntya. Njagala okkiriza nti ebintu gwabikolaki? Gwabikyankalanya. Kati essimu gye yakubira eyo, n'akubuuza ku mize gya Luwaga. Wali ku simu yagikuba ali mu kifuba kya Luwaga. Mulaba wuuyo mulaba. Je tuli bulungi mukuma. Kale bera bulungi ma. Kale. Nenda ba mugamba. Kale.
Omwala yatula muntebe yoga bwe yatu sibe gwali mbalabera babo mbalaba lwatula muntebe yemu omwana ageza okwete okuteka omukono ku lwagga mungeri ya lafu Kolechi munsi muno lwaki mbona abona lwaga yakola atya lwaki njogebwa kutuka kuchino omwanga nechi musiwe yagala kugama ati mama zeneri wagatu ino omukwano lwaga ngali kasera akola chi uyo tolanga yebu za buzanga uyo mbalaba naye lwaga yechanga changa naye mbeso mwana masogo Nothing, but missing.
Nakujona kula musenge. Oyo mwana kubulira simanyi mirembe jagenda funa munsimu no simanyi nga nabera ne mirembe nga nange wendi. Yakujjawo nakutwala mu kisenge. Okiwulira? Wakujona kula mu kisenge yadde mabega. Buyadde yabugolira omuwala bubinyo. Badde naye kyenjaga kukuka. Tugenda mugamba ki? Nakyenjaga. Awo lutandika. Mukazi yakatuuka ayina okusoba omulamu. Nakandanga kumwekubako luwagoba dechi nti sewali nina ebizibu mubuza bizibu kirwa kitombulira ngaganye ekyavamu ne yekyanga nafuluma bufu gatara baratuka wao kwenga weteseteseko kolachi kumwanjulira nga njagala kumwanjulira muwala nti sewano yetatawo era nga lwekyo manyiye mulenzi nga no mutima gumutunduka nga tamali kigenda kudda ku kyekirisa
Era ku matya luwalo tekateka omwanjulira muwalawo luwagga wuyo omulaba yakeera kufuluma omwana nambuuza olagawa kati wala tekateka mwanjulira muwalawo nga n'omwana tekateka mukuwanjula kati simanyi kusola kwandibadde oluwagga kyeyakola kyali kimu kufuluma n'agenda. Bwajja okubuuza muwala we byaliwo nakukayayisemu kati nkole ntya muwala mugoba atambula agende oba nze nnebwe butwa nfe nveewo lwaki ntuuka ku bino nfe kusinga we mbonabona n'enswalaswala era ndebwe nasinkanawe nasinkana luwagga mu kiyumba ky'emikubibwa by'ozimba. Kan ma, kan ini jangan terikat kacau.
Omulaba oyera poyedde. Ebigambo byanziramu byali bikaawu nnyo muyalaga yakuwa. Oli mukadde nnyo kino kyakwagaza. Lwaki teyangambirawo nga sinaba nakumusindika ku gye? Aleze manyi. Naye najja njogera mu nnyumba eyange. Lwaki anjoga? Manyi kwe kyava? Nyiza nti okuddamu okutunula ku luwaga ku bintu ebyo byonna byonna byankoze. Womanyi bwona omutunula kateezera bwamujja wamufuna otya? Nga bwamutula ng'omufuna ojja bisooti. Kye nali musuubiramu si kyekyo kati mu kye nali musuubiramu kirala nnyo laba kyandaze. Biki ebyo byandaga okutuuka ku ekyo? Ompangisiza ennyumba n'abeera yekka ekyo kyakulema okukola. Mama Justin yabadde yeberera bweru Gloria yeri umwana ke asigara mu family abatala bali bafa so katubirinde wiki ejja ku lwokusatu mmanya basinga mwagala okulaba awo ngeri gye bankwatamu omukazi kale ku lwokusatu mujja kwambira ba naye ngamba siibula kambuze ku Kayongo Ronald Jumba Freda aniomala kalenda then Aleza Nakobi Nakayenze Farida Rina Kezi na Nachanze Babile Sise na basigadde mwebale nyo okubanga mtugobe yanze wasomale mwebale nyo mwebale dala abisinga no rundi